nga buli jerambera ne mukadde wa feta mali mirundi nga tutemera mu ebyo babiseewo mu sabbiiti tukubya amabega ate no tukubira tochi mu ebyo ebijja mu maaso n'okusingira ddala mu mbeera eriwo mu kiseera kino yakazigizigi nga ba mafia basika omugwa ne president Yoweri Kaguta Museveni ba mafia batandikiriza mpola mu wana wattu ne kakati bameze tugenda kwogera ne ku Andrew Mwenda okusala eddiiro. Andrew Mwenda abadde aludde nga kuma Bobi Wine ekibiina kye kya People Power. Tetumanyi ekiseera kino kiki kyamubuwaliriza okusala eddiiro okujja mu People Power azze kubega akyukidde ddala ebyaddala oba olunaku olwaleero era tugenda kwogera ne ku General Henry Tumukunde ateekateeka okujja okwesimbawo ku bwannamunigina era nga tusuubira nti singa anaabanga azze okwesimbawo kiki ekinaabaawo eri omukulembeze w'eggwanga. Kale nno bwe tutyo tugenda okutambula mukadde waffe tamale mirundi luli yaŋŋamba nti nno namugamba nti nno ababuuzeeko naga nti mukimanyi nti waali ate n'abaana babuuza nti temugenda kumuddamu. Kale nno tugenda kutandikirawo mpolampola. Waliwo ensonga nnyingi kakati mukulu tamale mirundi ekintu ekisinga kakati okubeera ekyakasa mmeme y'engeri omuntu agenda okusikira President Yoweri Kaguta Museveni gye yeeteeseteese. N'ab'ekibiina kya NRM bennyini mwami musambo oyinza okuyita wano n'ab'ekibiina ab'ekibiina ekya NRM kyennyini nabo ebigambo bibasobedde tebamanyi ngeri ki Museveni gy'agenda kusikirwamu nga bagamba nti nno Museveni anaasikirwa atya. Pulezidenti emyaka girabika gimuweddeko naye taleeta musika tayogera talambika muntu ki gw'anaasikiza bw'anaagenda bw'atyo Uganda teddemu okuya omusaayi. Tumukunde alina ekigambo kyayogedde nkyeyaleero n'agamba nti nno Electoral Commission n'obukulembeze obuliwo mu gavumenti butuyambe buleme kutuzaayo mu myaka gy'ekinaana. Olowooza ebigambo bya Tumukunde ebyo tebiina kye bituyigiriza? Ambagolere nze ekyanyamba nti ndi musajja mukulu ndabye gavumenti bwe zijja ne bwe zigenda anasoma ebyobufuzi n'ebyafaayo naye nseka kwenyumiriza nnyo mu byabufuzi eyo ekyokubiri am an independent man. Mbala kiwanvu nnyo okuva wooli okuva wendi obalaba nti abantu bangi bwe bantunulira tebantegeeza nande njogera ne mutani wange hamu hamu nangana naye taata omanyi kuyita mwangu tuli mwangu nangana taata omanyirwa kinti abantu bakutya gwolowooza boddira empologoma n'ogigamba nti ogifudde embwa ekkuume ku geeti obeera olowooza nti empologoma eyo eba efuuse embwa kyeyaŋambye mutali wange empologoma esigala mpologoma yagee nti gwe taata abantu bakutya why empologoma bw'ogitraininga efuuka embwa ku geeti era omutima gwe tegusobola kukkiriza nti empologoma eyo yafuuka ki nkuumi naye ate ye quality entambuzizza am an independent man siteekebwamu kintu nala kyantaddemu okujjako nga maze kyerowolezaako why abaana babe batudde nabo mbawe ebyokulabirako bibiri mbagamba never accept to do something because akikugambye omurespektinga togeranga kintu kyonna nomugamba nti ono mukwano gwo nnyo kankitwale no gwe kikukwatako kitya yes nembaga nti mu byafaayo bya Uganda mulimu ebyafaayo bibiri ebyewuunyisa. Abu Mayanja ali musajja mugezi nnyo nga mwana mugezi nnyo era nga munnamateeka. Abu Mayanja okumanya ali mwana mugezi yagenda Makerere nakola strike ne bamugobayo naye yali gavana wa Uganda yagamba siyinza kukkiriza mwana ono butasoma kankwate ku musaala gwange ogw'obwa gavana mutwale mu Oxford asome olw'amagezi ge. Yes. Kiki? Rare brain. Mayanja Nkanji yali musajja mugezi nnyo. Mayanja Nkanji diguli bagiyita 3 in 1. Economics, philosophy ne law nga tebisomebwa mu ssiru. Mayanja Nkanji yagisoma. Kibula yaliko Minister of Finance yali munnamateeka mulungi nnyo yali 3 in 1. Nga bagiwa bagezi bokka. Kakati Obote atulya Mayanja Abu Mayanja was a nationalist
Abu Mayanja yakuba bimengo bogoza n'abakuba kamuvuka muto bwongo bumwesera kakati Abu Mayanja era yiti yawagirako bimengo oluvanyuma yageuka kakati Abu Mayanja waliwo omusajja mu Algeria Butafrika Algeria yasooka okubeeyo omutawaana ennyo lwaki yali ensi y'Abafalansa naye era n'ekyuma ekivuga amawulire ekyasooka mu Uganda eky'Abakatoliki bakijja Algeria amaanyi g'ekereziya gonna nga gali Algeria kakati Algeria Abafalansa baba bakuba 10,000 nebakuba nebabafulumya Algeria nebalikanga n'amasimu bagatutte okumanya banyiiga nnyo Abafalansa nga bagatutte kakati Algeria nejefu si Liberia Algeria nejefu netutumu ly'amaanyi nnyo kati Butafrika bamubuulira ti mu Africa mu Uganda mulimu omusajja omugezi ennyo naye mwana muto tebamuyitaani in fact mama wa Kayihura yafudde bambi kibi nnyo nayogedde naye Kayihura nemugaa nti Kayihura gweweesiimye mama wafudde bulungi kuba akulabyeko mu bitiibwa nakulabako mu kkomera tana wakulabanga ovuddeyo kubanga bakufa nga kyali mu kkomera yalifudde bubi nnyo nemugaa nti nze nkiraba banyaffe nzinagamba mama wange baali bamwokya nti omwana omubi avumya nyina n'omugezi avumya nyina kanze ndi mubbi nti akakasajja kakasibye Museveni mbuyinza nze omuntu omunze mulonda nti naye gwe omusibyemu kakati wetwogerera wano kitatta ali bweru naye maama yabadde atambula mwalabye ne Jamiru Mukulu Jamiru Mukulu omusajja alwanye n'ensi aliko nga alirudda ku nyina ya buleekinzi ate nga maama we mukulu Jamiru Mukulu kye nategedde if I was a prison warden Jamiru Mukulu balutadde mu kasenge kakwe he can commit suicide kubanga what he said was a farewell message maama wa Jamiru Mukulu anti yamugambye yagezeyo omulaba bamukiriza n'agenda ye n'agamba nti omulamuzi omusanga aguveemu omulamuzi n'agumiramu kubanga omulamuzi kyatya kiri kimu bwe banaabanga bakugoba mu buli misango onoowozesa buliwa naye nga omulamuzi okumugamba nti guveemu okimugamba kubanga oba tusuubira bwenkadi especially kakati yoono kyamulema kubanga nti ontayagala basiraamu bwakukomentingako omulamuzi nakomentinga ku musango alina guvaamu kakati ono kalani yagulemeddemu kakati noono kyeyakoze nagasijja kusaba bbeeru kubanga ono tajja jjimba tajja jjimba nagijjayo kati nabasaba nti boogere ne maama olwa yabagambye balonde Bobi Wine abaana be ne mukazi we bagende beewandiise balonde Bobi Wine tu namugamba nti maama Allah tumuteekangako ekigambo ekirala paka luli musisinkana ekyokusatu ekyamubulekinze down nti bwe mba nina kye nali nkukoze mu nsi kinsonyiwe nyina namugamba nti tolina kiwali nkukoze mu nsi okuva mu butuo bwange kakati ekyo abasoma psychology if that man goes back one olina okusooka okubuuza maama we mulwadde ennyo farewell message can commit suicide essaawa yonna afa ono ali mu kkomera can commit suicide essaawa yonna yejjawo that was a farewell message either is aware ti maama we amaanyi gamuweddemu oba ye yennyini is planning something to a person who did psychology obwongo bwa bantu bwebulowooza kakati kitatta maama yabadde atambula ne bakulaba ate babanyaffe Katonda abayambi tibalabyeko ebitiibwa bwe bifaanana nti kitatta bakuyita nabaganze sirabangako muntu alagirira motoka ya president nga civilian nalaba kitatta nali sirabangako kitatta nga Kayihura ayogera inspector general police kitatta najja namujjako akatira naye nakkiriza bulungi namuga nti ekyowubiddwa president Museveni betekame yali aganje butukutuku mu Kampala kitatta bwe bagenda eri okunoonya akalwa against Bobi Wine yakamutuuzamu nga sikasaki ngetrust ngaamukkiririza nyoka alaba ku bitiibwa ebyo n'alaba na bano bwe bakuyisizza ensi n'ejajenga. This is why tebakyasobola kuwangula muntu yenna. Ani atasobola kuwangula muntu yenna? Aba gavumenti. Lwaki? Kwa anti nawandika akatabo kange ne ngamba nti ku kyalo waffe kwaliko omusajja nga muyita Kajjwa. Kajjwa yawasa abakazi basatu nga bafa mysterious. Omu yafiira mu nnimiro, mulala mu buliri, mulala mu
mufumbiro abekyalo yasooka tebamufaako owokusatu bagandika joyi n'amayembe agasala abakyala. Yes. Kakati gwe twetaga nti Kayihura mubi, tumukunde mubi, Mbabazi mubi, Besigye mubi, Mirundi mubi, Tinyefunza mubi, gundi bonna abakoze nammwe nga babi. Wabeerawo ekizibu. Kati bakyawangula lutalo nakano kantu yapusi ekyakaddusiza kabakoledde bakasudde babadde bakadde obusolezi bbiri kadduke kagende Kongo kutusanga embeera ekomye bati ya president yabaguddemu nga sente ez'okuzza abaana okugulawo amasomero bazibba abaana tebayinza kudda mu masomero sente baziga zonna era batudde badde nkuba omusomesa olwaleero kumakya nze ebyuma byange nadde mbalaba mu meeting nga gurupu emu pana etudde waliwo abali ku Zoom nga tiimu emu eri n'endala eri wano kati nga batudde n'abayuna tuba leaders bagambe president nti bwe tukebedde mu inspection amasomero tegasobola kutandika kuddamu kusoma sente bazibba bilioni 2.5 bazitwala tewali temasomero tegayinza kugula abasajja nga babinyusindi bwe bagamba nti mwe twagala tubakwate mugende mugambe president tekisoboka tamu omwaka gufe tulisoma January kakati omukuba sente president yamukwata amulina yamukwata bamujja mu toyi nayogera byonna kati ababiri babatadde mu nyonyi babadusaawo bali Goma waliwo omugagga yakolayo complex nene ayinayo factory ye esimeretinga ki golodi kati gibali gye yabatutte ababiri babadusiza kati kano bakagamba nawe gende Kongo kagaana kalikije byako kabireke kakati nako kye kasenze kulagawa ate siiza kakuba nze kavuma nesiza kakuba kubanga nze kajja nekanereka mukayina emirembe waliwo yaneregamu eyina emirembe kati ndo waliwo ate abazungu gwe batwala olwokukula ebintu mugundi baminisita aba babazinzeeko bakufiira mu makomera g'abazungu babanona kakati nze mba nkimanyi nti Abu Mayanja ng'akwata nga musajja amuyita amutwala Butafirika ng'amuga nti gwe olina obwongo obufuga eggwanga naye ekikulu ky'emyaka mito olinayo omusajja omukulu asobola okukikwata taata wa Kayihura kyembadde nerabidde Kalekyezi yali musajja wamaanyi mu UPC era yalina emikisa mingi nnyo okufuga Uganda Kalekyezi n'omusajja bamuyita Magezi be baali batunuuliddwa okukulembera eggwanga era taata wa Kayihura ye munnayuganda yasooka okufiira mu nnyonyi yali alaga Mosiko kunona ssente wa Lenini taata wa Kayihura yafiira mu nnyonyi the first Ugandan to die in a plane crash yali taata wa Kayihura very big man mu UPC akabenje kali kategeke kyali ati independence no died kakati Abu Mayanja akwata Jole Joyi omumanyi mutegera bulungi namwatulira yo musajja mukulu gwatutewa eri mu bayo Butafirika amugamba kati gufuuko omwanika wono omwana sente Jole Joyi yazibba natandika express natandika ekyuma ekatwe wali natandikawo negundi Jole Joy mutegera bulungi nyo express kakati ate sente lwaki yasa era mmwe kyemuva mulabanga life mugitya temumanyi isole y'abantu mulwana ono omugenzi gumuwaana yali bano babayita bawunsa nga kanyama kweyo gundi ya Jole Joy kekatwe waitinai kakati n'agenda okuwasa Jole Joy n'amugaa nti ogenze kuwasa naye embagayo kusaawe munkwagala wano kakati mulwana embaga emunyumira yagenda saawa 3 Jole Joy n'amugoba Jole Joy bwamugoba mulwana aba UPC bali kwe kutandika okuvuka kalema lole ya kalema we yamujjako wa UPC kakati banyumyanga kalema minister wa commerce and industry ono mulwana nga mugezi olaba gye bamugobe ku bwabawunsa daide richman tolemeranga mu kintu bwekiganda kiveewo katonda ayita okubanga alina kyakuyita nkufuna kakati bwe batuuka wa Butafirika akwata sente aziwaani yazimumpako omwana sente yazimumpako Jole Joy yabba sente za Abu Mayanja yeyaleeta eŋŋombo nti na sente ezitta omuntu Jole Joy walokera ku sente zaani za Abu Mayanja yete yabifu akabu Mayanja ate yali mukoze eki yali muto kati kyegamba
nti singa yagamba gundi singa yagamba butafiriika nti oba yaligenze wakakungulu oba waani abantu abuvunanye ye yalowooza nti mukwano gwange mu byobufuzi koze jole joy tayagala kulaba mwana ono nti amusinze ekitutumu kakati whom do you consult kyeva ngamba abakazi nti mudda mu saluuni n'ogamba nze nno banayo nti omusajja musiru n'obusiru nandekera emitwalo 5 mwene embeera onyumya omusajja akulekera emitwalo 5 nga waliwamu ali mu saluuni kale kamunoonye kamunoonye amukutwaleko owetaano aba buyitirivu yes bamulekedde bbiri golooza onyumya n'abasajja nabo babinyumya nanyumya ku mukazi we baga nti munoonyeeko kale tuwulire bakyoyogera kituufu yes kakati gundi Abu Mayanja tebamumaze okumubbako sente ezo kati Obote atunulya Abu Mayanja Abu Mayanja yali asobola okufuga eggwanga lino why Abu Mayanja yali asomye muyigirize mulungi Abu Mayanja ye musiramu asinze okufuna diguli Abu Mayanja nga amagye ga Uganda gali 38 3 z'abakoko basiraamu katonda wange yalina chance kakati Obote bwatunula bwati nayita kakungulu namuga naye tugenda kukola endagaano ne kabaka yekka emmengo nenze mbadde nsaba tukwate abaana bano ababiri abagezi Mayanja Nkanyi ne Abu Mayanja bagende emmengo amujja mu national ki bombi abajja mu national politics abazze emmengo bafiireyo kakati Abu Mayanja agamba manya kakungulu agamba gundi amuyita Obote amuyita amuganda yomanyi kakyama you should go to Mengo. You go to Mengo because we are going to make an alliance with these people to put sense in Mengo. So nga ye niwe yali kikoze Mengo tatekebwamu mugezi afirayo kuba Mengo tafugibwa Mengo kakati kabaka amusalidde amagezi tiyatuzaayo olukiiko lulwe kyango banga bwayagala si ye Mengo oli ina abateesezamu kabanyi this one has termed Mengo kuba yateekamu abavuka ababbi abataka baali bamulemeredde abataka baagala buwangwa bwabwe kati yekwe kukwata abavuka n'abatekayo ababbi ba ssente kuwa yize to manipulate nekifa si be bali kakati nga Abu Mayanja agamba nja kuddamu enkya kangende mmala okubuuza omuntu gwenneesiga kakati Obote adolede tokuti tukakungulu atono jagenda okubuuza kakyama yalaga wani kakungulu nakkiriza because Obote adolede tokuti tukakungulu kyenkugamba nti oli message yakuleetera yiye oba ayina gyagijje kakati kyobula mutani wange kamwakugamba titaata omanyi bw'ofaanana empologoma gyebatemize nefuuka embwa buli omu akutya yes because buli omu ntegeera ate ndiriraye bonnyo nze mirundi sirya muntu lukwe ntya nnyo sikola position nti mbadde nvuma Bobi Wine olowooza abatunulya ntwe ya pusi eyo gyali obayita basiru this is not the time to tell anybody ne gundi yo naawunya mumuleete sebaggala mmwe buli ave wa Museveni mumuleete bwe mumala okukuba Museveni ekigu nga muteekawo akakiiko akabuuliriza enguzi nga muga nti buli omu yeetikka omusaalaba gwe bwemba muzanya politics mulina okumanya why do we now what do we do nti first of all bwemba munakuba omukulembeze ekigo gavumenti mugifuula yiye nti whoever resigns era Besigye yakyogerako Besigye bakola lisafo naga nti pologulemu ya Uganda si kabineti pologulemu ya Uganda Museveni yabakozesa ebitali bituufu defend ki nga adefendinga ba minister why don't you resign if Museveni is using you lwaki omukazi akkiriza okufumba abafu nga ye si cannibal si muli w'abafu the woman would say nze muna ebyo mufumbye iri waffe ku kyalo kyaliyo bali bakwata omukono gw'omuntu ne baguteeka mu kibbo ne bagutwala muwala waabwe yali afumbiddwa mu kufumba bali ne beetika muwala waabwe n'omugundi gwabwe ne babaga nti ebyo waffe tetubirya tetubimanyi badda ne muwala waabwe eri family teyali abasezi
never allow toyinza kukkiriza kyobalaba nti Museveni yabuliddwa muvuganya never allow the moment you wait a leader to sack you oba obudde batoyinza kugamba oba obudde nti gwe kitegeeza Museveni tabagobakkiriza Besigye teyalivuddeyo kitegeeza Museveni singa teyagoba Mbabazi teyalivuddeyo you run before semwogerera alina respect okusinga bano yalizayininga mu 96 n'abita kakati okitegedde ekitegeeza Jennifer Musi naye alina ekitiibwa yamuwa ebbaluwa nti njagala kgenda ne bagamba akangamu no me bampe kifo n'ekigaano sijja kukikola ezo sente kasiimu sibanga ka advisor ne mulikoti zange ruby expanded tukite expanding kyogamba tokolanga tosayininganga bazikuwanga kasimu kali kasimu muzeye yanoonya gye bazipeera muse it cannot remain in my wekombera kasente kompola tikisoboka ekyo nekigaana tekiriyo mulikoti zange katonda wa tekirimu mu life ya akasimu kajja buli mwezi yes sente nzirya kakati ziri mukwano kwa Museveni kakati nkubuulira tyaguma enjo layo bamukuba mulaba katono baddira n'enkanji babatwale Mengo bafiirayo Museveni yayambye Abu Mayanja ne Mayanja Nkanje okudda mu national politics bali bafiire Mengo Abu Mayanja ajja mu gavumenti ya Amin aleeta ebya Buganda ebyedda Amin atwala Ssaabasajja Kabaka Mutebi emisinde boji wali omumanyi yali akulira Radio Uganda amwanjulanga kabaka mbukawaka mu ensingo teyasula kekiro aliko baya kabaka Abu Mayanja gamaze okuteeka kochi akabugo yalambula Radio Uganda ngeriyo boji mugamba yebawono omukyala boji abadde atikiridde nako kanero bamukuba nibamujja kulayini kakati yalambulayo mu Radio Uganda ono boji nabeera excited yali akulira programs tisaba nti kabaka waffe wuna zokulambula Radio Uganda ensingo teyasulako kuwolu kabaka nadduka naddayo Bungereza kakati ukirabe nti ekyo kyembakunkubuulira nti Abu Mayanja yakubwa emirundi ebiri Butafirika amuyita amuwe ssente yatwala gundi obota amutegeera nti mugezi nnyo amugamba genda Mengo yeebuuza kwani ku kakungulu obota yali yamukoze ekidda nga yayogedde naye kakati kyenkugamba nti nze kennyini ewange nze ntuula nina olubaawo mu nnyumba tukiyita meditation is me naye tamala emirundi Abaganda lwaki balina nnyo enkwe ate nga babbi anti bwekyoyina okitegeera nti golowooza singa Katonda bwe yatonda abakyala abo nga be balina okuzaala bokka be batuyamba okubeera ku nsi nga bakale bunnyo twalizaaliddwa naye ate yabakwasa responsibility ey'amaanyi nnyo ate n'abawo obunafu bwayo tinamukutta amukwata ate n'afuna olubuto mwana wattu yes ekintu kyonna buli lwoba naye ekintu ekirina value kitegeere nti golodi akabiri tekagula bwekati akabiri kati kagula buwanana naye ekidomala ky'amazzi sente mmeka naye ate nga tewali gwe bagaa ti afudde golodi amuweddemu amazzi gegakolaigagula sente mmeka anything useful is not expensive kakati gwe buli Katonda lwakutwa nti oli muwala mulungi takuwa amagezi ate kanaakuuma bulungi bwo kakati ebitundu bye ebyekyama bye bikubwa embooko buli dakiika kuba obwongo tebukwatana kakati kwolooza nti singa byuta ekwatagana n'obwongo badi bulaka singa si muvuzi wa nnyo singa si musawo naye mwana wattu naye ekintu yes kakati bwe bw'oba omugezi ne bakutegeera no nti abalaba abajja bayitirivu gy'oli tebazerwa kwagala nedda balina nti mirundi mumukube mumukole kino kakati eyo kakati netujja tufuna gundi story eyokubiri Felix Onama wamuwulirako Felix Onama yali musajja mulugwala nga musajja mukatuliki kakati olwokuba abalugwala nga yalinga kabaka waabwe minister defense era mu nkaaga mwena obote yeewuunya nnyo amagye ga Uganda bwe geedima ag'omu East Africa bwe baatumayo ejjinja ne batumayo Felix Onama bamukuba ne bamugjamu engatto balugwala banne bamukuba ne bamwogoloza
balukwala banne Obote n'atya nnyo tulaba kubona omulugwala naye atenza omulago era yabawa buli kimu kye baasaba abazungu ne bava mu magye n'abongeza ssente n'akuza ne Idi Amin awo Amini wakulira ddala Nyerere ey'amagye gonna yagagoba n'azimba malala kati gano gabalemerera buli eyeediima yenna Tanzania yamugoba kakati bwe bagoba kyembagamba tibosoma akatabo kange akamu ku buno nkubuulira Secretary General ekifo ekyo kirimu ekisiraani buli Secretary General ayagala kuwamba President lwaki anti yaddukanya ekibiina buli nsonga yonna yotolera ku ye akimanya n'okusinga President Secretary General abanga House Girl bw'aba yajjiramu okuwamba amaka tomusobola akuwa n'eddogo kubanga ye President kakati talabwa Museveni chairman wa party talabwa kakati kuweeva ayagala okubeera showmless kyobola nti ono gundi tangu odoyi yajja n'abawamba kubanga yabaleeta emakerere simanya bakulingireyo kati nte temunzanyisanga nagamba Professor Nwangu nti ojja ending up mu prison ettaka lyekawanda ettaka lyawali onnagwe Nwange Professor olitunze nga kitalo nnyo nanyini buyinza gyabeera ataddeyo n'akakiiko akoze eki who is going to court now Nwange will end up in jail I told him nti abo abaana buli lwewakulaba bazze kubba ttaka lye Namulonge tukuze lyawa Nwange n'alitunda nze kasitankubalira ti ogwawo kuba nombamanyi kakati munnange Felix Onama Obote yamuwa obwa Secretary General nga YPC nga amaze okugoba Kakonge yamutya nnyo nga muyigirize musajja munyolo ayina masters degree mu economics Obote teyasoma teyamalako n'amutya era Kakonge mu kwefuga olunaku lwe twefuga yalaga Tanzania teyaliwo wa Nyerere kuwoza yamulimba Obote yalimba Kakonge teweesimba wantu nja kuyisamu mu nominated gundi yalonda n'omuyindi nakite yamuwa nagere Tanzania kakati Paul Muwanga yaleka ekifo ekyo ekyobubaka bwa parliament bateekemu Kakonge pate bw'oba tolina kye wali okikoledde mu nsobo ekintu kyonna fundamental issue tosobola gifuga that's what made Muwanga important mu UPC newa Nyerere kuba Nyerere yali tamanyi kyayikolera Kakonge amugamba nti omusajja akoze eki ansudde kakati Muwanga kati yasigaza kifo teyafuna yasigalirawo Obote n'amusuula ekifo kye ekya nominated Obote yalonda n'omuyimbi Kakonge teyamuwa yali amuyambye ennyo okukola ki kubanga gundi Obote tulina ekitabo tulina omusajja bamuyita Nicole Machiavelli yawandika ekitabo 1968 naye ye yaliko minisita mu gavumenti ya Italy negwa ne babagoba n'awandika ekitabo ekyo Machiavelli akugamba nti omuntu yenna akuyambye okujja mu buyinza olina omusaanyaawo kubanga akwepankirako n'akujjukiza ebyedda bye mwayitamu